anti sabagenze mbonna bakebere naye nga kati obuzibu bw'abana Uganda bwe mbagamba bw'obuva e Uganda ng'ogenda e Bulaaya weggyemu kiri nti ŋŋenda Bulaaya kubanga waliyo ebizimbe n'enguudo ŋŋenze kulya masape genda ng'omanyi ogenze kukola the problem we have oli bw'atuuka eri emirimu mingi oba ogenze kukola oba ogenze you know oba togenze ku masape concentrate and work okitegeera cause omusanga nga bw'akeera ku makya n'akola emirimu gye at the end of the day afuna the free time naye abeeramu kiri nti ŋŋenda bweru n'alowooza nti oba yali agenze wa maama we n'alowooza it is a soft life tewali mulimu gw'okola nga gulina soft life so mbasaba era mubeere nga mwagala ekintu kino when you go genda okole manya ennaku yo gyayo akasente ate ojje okulaakulanya eggwanga lyo naliko ne maama kiine naŋŋamba wagenda kushootinga ye mukwano kikyotuleetedde luyimba oba tusuubire kiri kizanyo kyennyini ekya station house girl mukozi oyo bamusiba bwe yali mu komera n'afuna amagezi ag'enjawo ne bamugamba asobola okulinnya ennyonyi n'akola obwakadamu so abadde era stisha abadde actually batuusa abadde yagenze kukola bwakadama endabirwa mwazi kuse ebisenga biwalampio nga bebaagala bikuuta flo nazirongosa it is really nice tusuubire ekipya of course nze buli ssaawa mbeera na bipya alhamdulillah oyogedde ku kya kamera olese kamera ezizo mukwano tulese kamera ezaffe era aba almagic bw'oba otwetaze tuli wali ennyana moyina mukolo oyina pate oyina kiki kwegamba oyagala vidiyo eyaka because the camera is really nice ate n'amatala gonna tugaleese mutweyunire musubscribinge ku station the house girl ne station mayanja obuntu bwonna kwe buli tulina obuzanyo bubiri batuusa ne gyebiri towakana bebekulu yatugamba yasinga vidiyo eyaka kamera eyakabi mu uganda ogigyewo simanyi nze ndese 6k so eyange simanyi eyaffe 6k oba oliawo neyiyeye singa 6k pro it's a lot of money genda ku google gwegenda kugle otekemu 6k Black Magic Pocket Cinema 6k pro kati awo mujja kuba mutegeera saala abantu bajja kugamba banneeyi bana abantu sente zemuzijjawo tukola mukwano kuba tetuli babbi olina bawudde abantu complaining account twamenya ennyumba ya gundi anti tulaba abantu bonna bakyali mu covid ate oyiwawo ebyamu anti nze siri bantu bonna nze ndi station house galo amanaging bwa Almagic Uganda Limited ekulirwa CEO Sir Lawrence so siri bantu bonna I am me we are us ebyokuyimba babivuddemu okuyimba okulaba wa nze ndi mukozi wa business mbala sikola kusanyusa bantu nkola kyempisaawo era music banamuta nina oluyimba wandaludde gembadde nindabyo mabyakabi ngene uganda webiri naye si bino byetuleese so video egenda kufuluma very soon inshallahbagambe nti olwokuba nti embeera ya covid ebintu byokutambula bizibu basaba obuntu bungi nji olaba kati newa ne uganda okuddamu okuyingira kizibu so I think wabaddewo akantu katunonyi bala I believe she'll travel buli wotuuka okusooka ddala olutuuka covid test oba tewakola rapid otuuka wali oyina ogiddamu then immigration eyo eyina okwekebejja empapula z'ogamba visa kyegamba kisinzira engeri gye basabamu visa nabiki bye baateekako so bali very strict I think waliwo olupapula lwe yamisinga naye nga kijja kugwaaweyolowooza nti abayimbi ennaku zino eno baba dipotinga nnyo nga bagenze mu bintu ebyo webityo okuba twalabako abamu MC Maria Kimorini Fit for America the Nature's and Baker no I think kiva mu bateesiteesi kubanga abantu bali bali very strict nnyo ku mpapula ezo ezikuba zikuyingiza just katono nnyo bwekati kasa okuletera obuzibu okubeera nga bakuzza so abatutegeka abatupangira ebintu byogenda ebweru mutegeke nga empapula za mwezi and all the stuff singa bafonamu akantu katono nnyo tekibaganda bokutikakuzza.